Atematu oluvanyuma lwa World Bank obajite Bank y'ensi yonna okuvayo nebanga ategezeza General Museveni titegenda muwayadde nechikumi okulwaninga eggwanga erya Uganda kwotadde n'ebintu bye ebiri personal. Kyaddaaki atibwabulwa avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ate nannyonnyola ku nsonga eno naye n'abanukula. General Museveni yavudde n'agamba nti ekiro atumato ekikeseza olwaleero waliwo omukungu omu okuva mu World Bank eyamukubidde essimu n'amunnyonnyola ku statement atumato eraga nti Uganda bagisuspendinga okukola requests zonna eza looni okuva ate mu World Bank n'ebitongole ebyenjawulo. Era ekiro ekyo essimu eno tewabulwa gye yafuna, kyaddaaki ye yavuddeyo n'ayanukula official yo nagamba nti njagala mbategeze mwe mwenna gye musinziira nti okutandika ne bannayuganda kwotadde n'eggwanga erya Uganda tetugenda kuddamu kwewola ate tugenda kuyimirira ku sente zaffe ngaffe eggwanga bye liyina. Ndowooza owulira. Mukulu ono yeyongeddeyo n'annyonnyola okusomeramu ku wano, the World Bank said the law which Ugandan legislators said was meant to protect children, other vulnerable groups, acts of homosexuality fundamentally contradicts the world groups ate values. Eteeka no lye bayisa eryebisiyaga nga lye lirese obuzibu buno bwonna n'embeera saawa zino gye batutaddeko ate etteeka eryo eryayisibwa eryo bagamba mpaka nga muliterezeza kubanga li affectinga abaana ne li affectinga abantu abali vulnerable. Iteke dudiria debaisa ate kotade nukubanga li contradictinga ne values za World Bank. Chovola banti boli eyetantala odisaininga tagenda kudamu kubanga aloza kuchikumi chaba abantu. Ho! Mbeera bwekyo bwekyayimiridde naye nga ffe tugamba PROJOURN Media omupya subscribinga tweyongereyo. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola General Construction okuba pulani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kwasa n'okusima enzizi za buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba Uganda.